kene bawuli denga ngabantu bakuba bayajana songa ni bana bakuba bagama nti mutunyazo kumare banga lyonna etemo lino libadde omukirakikeze zona ko olwalero ku mwalo gwe kigugu muloka gwenna mukuma mugombola esi mu district ye buyikwe nizo kulya ngabantu bagama nti waliwo kulwanagana okwabaddewo wakati we mmotoka zinezaze babadde ba magendo balwanaganye ne batiwawo n'omuntu Emotoko mbadde bakungu wa miso ya mazibano abakukusa ebyamaguzi bajikubya ne bajonona yonna ne balyoka balinnya amaato gaabwe nebyo babadde bakusa ne babulawo ng'emotoka yakubiddwa kubiddwa yonna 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 so twasanzewo ebiwandiiko tugenza okubisomako nga biriko wota abagenzi Yusuf Male abadde ddereva motoka ya ministry ng'eno ebadde Toyota double cabin namba yugi 1892S ngasula mugulu emukono omulala Steven Kayemba ngasula kyetume emukono era ngo nategerekese nga mutabani wa mwami Kayemba Bengo akole mu kitongole ky'ebyettaka ebuyikwe kyokka ngasula mu Agipo village emukono sajja bano banabefudde muno bannamateeka bazze kukwata magendo nabo bakipuzi kampuni yabo oba yabadde ntuufu oba yabadde nga babijinge jinge nga biri bikwangala ne bambi kati bo bafudde waliwo omusajja Yema Kansime akubiddwa emigo yagibuzeeka katono okumutta era nga musera kino ajanjabira mudwaire gukonjero tugenze okulaba nga aliwo omusajja ava mu kibira ng'aliko ebiwundu ku mutwe bingi ne mu bitundu by'ebirala byonna ng'awanika emikono nga jajje tuli ng'agamba nti bannange tetwabadde na mutawaana naye bannange baabasse mu mbeera eyo tumukutte ne tumuteeka ku pikipiki ne tumuvuga ne tumutwala ku kitanda enkokonjeru kitegerekese nti abagenzi baliko eryato okwabadde abantu abadde batikula ebintu nga mu bino mwabaddemu obuveera nga bakola bulijjo bano kwe kufuna amawulire okugendayo okulaba ebyabadde bitikulwa abantu abadde bannannyini bintu ebyabadde bitikulwa mu ngeri ya funtula ekitegeeza okukusa ebyamaguzi be bafunye obutakaanya n'abakungu ba gavumenti kwe kulagira abavubuka abadde bayambako mu kutikula ebintu nga babijja ku lyato eddene nga babisa ku loole okuba abakungu ba gavumenti ne babatta omulambo gw'omu ku bano gwe gusoose okulabibwa ne gujibwayo poliisi ne gutwala kyokka ebadde tennatuuka lugazi aye ne bagiyita nga n'omulambo omulala gulabise emirambo gyombi giteekeddwa kabanga lya poliisi ne gitwalibwa mu ggwanika era eddwaliro e Kawolo waliwo abamu ku bakulembeze b'ekyalo abakwatiddwa okuyamba ku poliisi mu kunoonyereza wabula waliwo chairman afuga ekyalo kino ne chairman byemu yafuga omwalo guno poliisi ebasabye egende nabo ko kibagiyamba ku bo abatuuze boogedde ku buzibu bwe balina ku mwalo n'okusingira ddala ebyokwenda ebibi nti abantu bangi battibwa ne basulibwa mu nnyanja ne babulwa akagoberera bwe batu basabye poliisi okubalowoozaako ebateerewo poliisi posti mu kitundu ekyo okusobola okulwanyisa obuzzi bw'emisango obutaliiko agamba embeera nnyingi waniza okusinkana abantu ne babatta ennaku ezo waliwo amaato agalwanagana ku mazzi ne tukubira poliisi esubira okutuyamba yakeerewa nnyo era okwakana ng'omuntu omu afudde Bengo kitaawe wamu ku bagenzi naye asabye poliisi okubaako kyekolawo omuli okukwata abatwalidde amateeka mu ngalo era n'asaba bekikwatako okuteeka poliisi ku mwalo ogwo abamenyi b'amateeka kwe beegiriisiza tusubire nti omukono omuwanvu ogw'amateeka gunaazuula abaamuse Mukasa Kivumbi yakusakidde gulu eno ku Lwabukedde TV.